a long ball, tantalizing ball away by Tamale Simon. It is still in the box area! Where did that come from? Mayanja from nowhere scores at the death of this match. Express a leading by 1-0. Wadde tetusobodde kugoba naye tusobodde okujja akabonero kwawe. Tuzanye bulungi naye ekisaite ki tusobosezza kuteeba ggoolo nyingi kubanga kibadde kiseerera nnyo. Naye akakabonero ketufunye kagenda atongerako nnyo tusobole okupushinga tusobole ogoba game eddako. Tukosindize ggoolo mu ddakiika esembayo kubanga tubadde tetuli wamu nga ttiimu ggoolo otunulira gyevudde tetusobodde kugidefending naye kyekize. Just remaining at that mud area, data crosses, it's swept away and over the bar for a corner. That was actually going in for an own goal.